basebo ne bannyabo bakungubazi bannange mwenna amanyi n'eddoboozi bampita amanya gange bampita Nyugunya. So mbadde nsaba buli ajja kukazindaalo kano agezeeko okwogera by'amanyi by'atamanyi abikole ki kubanga ajja kwogera ate nga bayogerako batudde wano. N'olwekyo sigenda kwogera bingi nnyo ebisinga nabyogedde olw'olugendo lwa muganda wange paka kati na kati wende. Bannange bannabyabufuzi aboogedde mwebale nnyo mwebalire ddala. Kansala abayimbi abatatuyambye abagobye. Naye munnange waliyo ate n'abaffe Masaka naffe ne tutagendayo. Naffe ne tujja kusobola kugendayo batugobe. Mbadde nze nsaba munnange twakolawo ekibiina kya federation. National Theatre yo bagitugobako. Naye Pulezidenti Eddie Kenzo Edirisa Musuuza yasasula buli kintu kyonna kye twakozesa ku federation. Era sinnaba kubagambako nti nno yaganye tuwa. Eddie Kenzo yakutte ssente n'aziwa Nakisi emitwalo 5. Njogera nzisa tenzanya ntiisa. Kamalirize okwogera nze njagala kuvaawo lumu. Basebo ne bannyabo temusiiga bantu nziro. Kenzo yatuwadde. Omuntu ataatuwadde ng'atuuseewo yabadde Simbi. Ate naye pulezidenti w'abayimbi yatuuse n'atambula n'agenda. Musuuze okumanya yatuwadde n'ajja n'atuula nawe okuva lwe twatandise Kenzo. Abalala tebaatuwadde kati siyinza kwebazaako bino ebyuma bye twogererako. Ssaabakabona Jjajja Jjumba ye yampeereza ssente. Sigenda kumenya buli omu kuba mulimu abatayagala boogera abayimbi abakatuuka nsanyusa obbalaba. Kakati n'olwekyo bassebo ne bannyabo oyo atuuse ye pulezidenti w'aba tiktoka bametaba oyo nayinza okumpa bamabanja galeka gawedde oyo aba atuuse
atuuse ne 10 ne mukunja naye mugenda gendera ku tokotoko yange kankyogere mu luganda lw'emubende mugenda gendera ku biragiro byange nti puroguramu egenda tambula wetukugamba nti jangu tiktoka pulezidenti obao naye toteekayo ebintu byange tujja kukwatagana kakali basebo ne banyabo nze kanjogere byange mbadde nsaabulula bulimba buki buli ekyo nkimaze mwebale nnyo mwebalire ddala nze nno nsobola n'okubagamba kakati okumanya oyo atamanyi takimanyi nti nze ne Bobi Wine yapeereza dda meseji nga 4 weewaawo siza kashi naye zaakuŋŋumya saagala kulimba n'abagamba entambulira mu bulambulukufu era ng'atugamba ali wamu naffe naye ebibyo mubimanyi tetujja musalira musango mwebale nnyo mwebalire ddala kyengendo sembyayo muganda wange tugenda muziika bulungi ennaku z'omwezi nga 18 mbadde ngenda kuyimba naye mu kisaawe emubende kyekivulu kyange ekyamaanyi naye nakiwaddeyo neŋŋamba ffenna tugenda kujja mu kisaawe akyo sente ezinaavaamu nange kankoleko bye bakolera abayimbi balinga balediyo baani nzimbireddeewo ennyumba nga bw'ojjamu otuula wali n'olaba ebyafaayo bye n'olwekyo mbayita mwenna okujja mu kisaawe emubende nga 18 akasente akanaavaamu kale ne bemutajje ekizimba kirabume muganda wange nga kyetulasulanga n'olulala kakati wemunajje era nja kusanyuka naye nemutale mujja kiyitanga gwabo namagaaagizimba kati mujja olwegamba iyo yagizimba mugaaagizimba tutambula mwebale nnyo mwebalire ddala ebiddeewo nze mmanyi tulwamu inshallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.